Mukyala wulira bino by'obadde okola nga omwami wo ali mu kukuzina ne bimuleetera okubeera nga anyiiga n'awulira nga n'amaanyi gamuweddemu. Kye kimuviiramu okubeera nga omukira gwe gugwa n'awulira nga aweddemu amaanyi. Ensonga esooka y'eno kwe kubeera nga omugaana okumala. Togaana musajja kubeera nga amala era n'omugamba nti tomala kati. Muli olina engeri gy'obeera awuliramu kubanga ye kyaba akola abeera akimanya ndi abeera yeetayiminze. Kakati omuntu oyo bw'ona omugamba nti mwagala mumalire kumu kirina engeri gyekigenda okumuyisaamu. So eyo ensobi bw'obeera obadde ogikola mugamba nti taata nnaaka tomala kati nze mpulira nfa nedda muleke akole kyakola. Ensonga ey'okubiri kwe kubeera nga omunyweza n'omunyweza naye ng'ate mukyali mu kikolwa. Kakati oli mu kumunyweza oba takyalina ngeri gy'abeera flexible okubeera nga asindika kyasindika munda oba okiraba munnange. So bw'onoobeera obadde omunywezezza kigenda kukuleetera okubeera nga anyiiga oba okiraba munnange. So weegendereze ekyo kijja kubeera nga ate kimukuulako waya n'okubeera nga omukira gwe gugwa. Then ensonga endala y'eno esembayo okubeera nga omusiimuula. Abamu temubikola, omuleka bulesi bw'abeera abadde amazeemu akagoba n'omulekaawo. Bw'obeera obadde okimanyi bunno ayagala okubeera nga addamu okubeera nga akuzina, then making sure nti omusiimuuza amazzi gonna g'osobodde. Oli ajja kwetaaga aganyogoga, oli ajja okwetaaga agabuguma, so kye weetaaze ggwe nga ggwe okusinziira omubiri gw'omuntu kyajja okugamba. Okusinziira bwe muba mukwatagana bw'obeera obadde omaze obeera omugamba n'omugamba mbeera mbadde maze neetagayoka obuzzi oba obunyogoga n'asobola okubeera ng'afuna amaanyi. Ojja kwesanga oli ng'ayagala gabuguma okusinziira omubiri gwe. Okitegeera munnange. So kibeera mu nkwatagana naye ng'ensobi zino mulekerawo okubeera nga muzikolako. Jantambyese muto subscribinga tujja kubeera nga tukwatagana kyonna kye naabeera nsobodde okubeera nga nkuwa nja kubeera nga nkuwa. Then commentinga wansi awo obeere ng'ombuulira video ki kiwandiikadde okubeera nga nkolera nja kubeera nga ngikola era ojja kubeera ng'ogiwulira. Mbere bulungi, mbaagala nnyo.